kwebaza okubanga okyali wamu naffe mu pulogulaamu yaffe Akabbinkano. Bannaffe, nina honorable Nyombi Tembo ne Dr.Abed Bwanika. Dr.Abed Bwanika ali mu kunoonya kalulu akanamutuusa ku ntebe ey'obwa pulezidenti. Angambye atambuddeko districts ataano mumeka? Ataano mu musanvu. Honorable Nyombi Tembo, mwakatambula mmeka? Owooyo akatambulako mmeka? We buna agenda okuzibira olwaliro nze kanjogerere mu regions kumpi Lango tumumaze, Acholi tumumaze, West Nile tumumaze, Karamoja tumumaze, Bugisu tumumaze, Busoga, Esawa yonna, Agwa, Bukedde tumumaze, really tutambude. Tutambude. Fwe buna agenda okuzibira nakulwencha, tujja kuba president ya abuzayo kugenda mu West na kujja mu Central tumaliza. Atenga fwe tugenda ku constituency level. Fwe tulimulari zikati esukira dala H10 ndoza mwetano, ze tumaze okukola. Ina mutambule dada. Nemwali wetu kome demba denku ulida. Tino. Iti jio kuyambe nyoku uli yake. Yedele njiri jitu wali tu ulida. Nga movement. Tu wali tu. Ebi nitu binebia corruption. Tu wali teka 10-point program ya fe. Na haba tuwa fe ni batani kwa chitegeda. Kano laba tino. Wena mali lo kusoma. Miaka 20 mujije mabegeyo. Ngo abantu abafu nanga center. Mangu mangu. Nga abantu baba wana. Tiyo mwana mukozi. Mwana ali sharp. Nuhulu wali laba abantu. Bufuna center nga teziri. Sinyo nyole burungi. So society ya fenengula banti yegende ichuko kusinzira ku tone, national tone jetu settings yoku luanyisa corruption. Buhuli ya parliament kuluanyisa corruption. Buhuli ya kuma radios, kuma TV. Buhuli ya bakande tipo nanga buhugira corruption. Chizo chize by accident. Chize kubanga there is a national tone. Deliberately, etere duwa hu government yedi mbuyinza. Abantu kutunuli ya corruption ingomu labe wa fenambem. So kati yechikulu siku chogira kwa buhugizi. Nekwe kuzimba institutions eche tuliko. Okuzimba police, CID, okuzimba prostitution agency, DPP, okuzimba court, parliament, auditor general, civil society, then nokubanti no toni eyo, abantu okubasekisamu obusobozi, okubanti no basobolo, okubaga ntino mweyogereko nga mulaba ebintu tebitambudde bulungi. Fa we tutambulira, era tuli ku record nga government, nti ebintu bingi, abakulembeze bangi, abatatambuza bintu bulungi. Bali makoti bagenze mu makomera atiranga tujja kuongera maso ogenda maso ngatulwanyisa obuli yake. Dr. Kunsonga eye nyine uchitwa Nyombi Tembo jayogerako. Bobanga otunulide abantu abamu bavayo kuba ayogedde ku police. Olina avayo na agamba anti police ekolera muntu, ekolera president. Olina agamba amaje ga president. Kika institution is a singer tizibulirira mu mukulembeze era zikola kyayagala view yeriki ekisoka nze zikiriza mulizo mchibaita to build on progress era siri muti mwebyo byenda ba ebitambudde okugamba nti kino nkisimu era inkola esigazi za Africa mabega bebantu okulowooza nti buli mukulembeze jja oteekwa kukola kipya. Wateekwa okubaawo ebintu bye tugamba nti kino tugenda kitwala mu maaso. Ebimu ku bintu bye nsobola okusiima gavumenti eno ye security. Sikirinaamu na kutya kugamba nti ku security gavumenti ekoze bulungi. Naddala mu kibayita UPDF. Na yecho tekinzi jaa kata ila mukisa. Kugandhi fe chino chituagalo ukoongiramu. Butunulila security bonadala abasirikale police, UPDF. Tuweta ago kukola kuwelo fair yawe. Bacha asula bubi. Bacha asasula bubi. Wachi aliwo obuzibu munyingiza na ingiri jiba tufuna madala. Ingiri jiba bakuza. Eweyo nabikulu okufuna chetu. Jetuita professional army. Polisi, nabo mumbela yemu, mujukirenti police stations zisingo vunji, police barracks na army barracks, nga kuota dene bombo army barracks. Idi amini ya jizimba. Emiaka jijo je kurunguda makumi ya ana tanu, kati tuzimba yubi pia. Kati tuwa gala, ngo jeko mulimo mulungi kwa koze okume guanga lino, twagala tudde gye bali nga tusobola okubayamba atogenda ku level endala. Ekyo ekiriwo nti poliisi amagye ga muntu
abantu bana bali mu majje ne mu police nabo baba babulira bobe basobola okwesalira otugamba nti bayingirayo kuyamba muntu zituuza nti amajje gatekwa kubeera gaggwanga ebigafuula ebyeggwanga byetwagala okutereeza wayingira otya wakuzibwa otya ebyo bwe tunaabitereeza oli ajja kutegeera nti bamuwa eddaala kwali lwakuba nti kusoma kwe training ye achievements ze eru amagye gabenga ekyo nakyo kiri balance nenga tuyina bwe tutuuse mu area eyo tetusobola kugamba nti nze seegatta ku ttiimu yonna ey'abantu abagandi mu security natunulira wano nali Kenya nenjogere nabo era nali bwe baakuba moolo yaabwe abatujju mwalaba abasirikale b'e Kenya nga batudde mu nsalusalu nga ne muntu tebamanyi bwe bazikwata balinga ng'abalinze obumyu gamba naye bwe otunulira abasirikale baffe ne bwabeera ba poliisi akulaga nti ali ready for deployment ali ready for kye bamutumye okukola neraliikiriramu era nagendekera ne mbaga nti neraliikirira basirikale bamwe ne mundu tebamanyina kuyimirira kubanga omusirikale yimirira gy'ayimiridde ekolaga oba kyagenda okukola akimanyi baagwa mu binnya mu nsalusalu ne balagirira ddala nti bali disorganized kakati naffe wano ng'eggwanga ebimu twesuneko ekya security nze gavumenti eno sirina buzibu kugiwa 7-7-5 ekyo bakikoze ku byenfuna nnina obuzibu bunene nabo mu byobulamu nnina obuzibu bunene nabo mu education naye waliwo ebimu bye sirina buzibu kugamba nti ekyo kikoleddwa ng'omu ku balina ebirowoozo ebirungi era mu manifesito yo ebintu byoyogerako ku byenjigiriza buli awulira agamba nteekateeka nnungi bw'oyogera ku byobulamu nteekateeka nnungi unemployment oba ebbula ly'emirimu nteekateeka nnungi bw'oyogera ku nsonga z'abavubuka buli omu agamba nti dokita alina enteekateeka ennungi ku lw'abavubuka ekonomi y'eggwanga era naye buli omu agamba olina enteekateeka ennungi n'ebyobulimi enfuna oba ensako y'okulabirira ebintu ebyo egenda kuvaawa kubanga bw'otunuulira bajeti yaffe obusente butono n'omusolo bongera otukamula omusolo tulabe nga tusobola okwewanirira bajeti yaffe neera tezimala kyokka ng'ate n'ebweru tetukyayagalayo ziriko obukwakkulizo ensimbi onoozijjawo azinduzaawo wetulina enjawulo mu ba presidential candidate tulina ebitundu bibiri ebyaba presidential candidate tulina abaakwata lisi byebyo bye balowooza nti Uganda kyebeebeera ekyo tewali atasobola kikola buli omu mwangu waakugamba nti buli munnayuganda abeere n'emmotoka buli munnayuganda abeere n'ennyumba kati ekyo kibuzo ky'obuuziza y'enjawulo ebyenfuna bya Uganda Uganda y'emu ku nsi ezisinga obwavu mu nsi yonna ebyenfuna byaffe ng'obigasi tutudde ku muwumbo gwa $25 billion omusajja asinga obugagga mu nsi yonna bamuyita Bill Gates azitowa $7.9 billion ekitegeeza kubisaamu Uganda obugagga emirundi esatu ssente bazijjawo okuzireeta Uganda kati awo Dr. Bwanika waakubisizaamu waasolobera ku balala era owetaaga omuwulirize ennyo ssente okuziyingiza Uganda ogenda mu katale k'ensi yonna ensi yonna erina $9.94 billion kakati tulina kutwalayo bye tutunda ne tuleeta ssente waliyo ebintu bibiri byokka bye batunda tebannavumbulayo birala ekimu bakiyita goods ekirala bakiyita services tulina okugaziya bye tutunda ku katale k'ensi yonna nze ngenda kubigaziya ntya njagala kukozesa ebyobulimi tuyina acres z'ettaka obukaddaana 40 million acres tuyina amazzi ensi endala ge batayina tuyina enkuba mu bitundu ebisinga mu Uganda etonya emirundi ebiri ne bweba teriiwo tuyina amazzi mu ttaka tusobola okukola irrigation njagala mpa omuntu ono ayina ettaka amaanyi okusobola okukozesa ettaka lye tugenda kuteeka ebitundu 15 bya bajeti ya Uganda mu kulima n'okulunda tuteeke tractors mu bifo abantu we basobola ozifunira mu bitundu nga Teesa kyoliraŋŋo West Nile twagala kuwa buli muntu buli maka ente 2 ezirima tubaweereko n'enkumbi kiki kye tugenderera mu ekyo twagala tuwe omuntu obusobozi alina acres 5 asobole ozirima tutwale emmere mu katale k'ensi yonna twagala kuddira factories ne industry ezigatta omuwendo mu ebyo bye tulima tuziteeke eri abantu gye bali Teso abampuliza
kati olwaleero balina emicungwa balina emiyembe kyebeetaaga ze factory nga ssatu ezikamula eyawonna okuva nebbi neweetoola ogubangiriza ogwo paka lwotuuka eggulu ng'ate oyise mwaluwa balina emiyembe emicungwa gyonna gifa beetaaga factory balima simu mulango mutesmuacyoli beetaaga factory kamula simu netujjamu oiro balina ebinyeebwa beetaaga factory kamula ebinyeebwa netujjamu oiro twagala tugatte omutindo kyebayita value addition tugatte omuwendo kw'ebyo bye tulima tusooke tulyoke tugende mu katale k'ensi yonna nga tusobola okugyayo ssente nali mu America mukulu nyombi tepo gyabeera tutera okusinkanayo ku eduka erisinga okutunda kofi mu nsi yonna bagiyita Starbuck naye ku madaala ga Starbuck kulika kofi owa Rwanda ne Burundi owa Uganda taliiko naye nga kimanyiddwa nti wano ate ffe okwawukanako ne Rwanda ne Burundi tuyina kofi ava mu bitundu ebyenjawulo owe Nebbi owe Bushenyi owa Buganda owa Bugishu empooma Kaloosa kyebayita Aluma byanjawulo twali badde ne kofi wa mirundi ng'etaano ku katale k'ensi yonna kiki ekirala kyenzikiriza nti kigenda kwongera ssente ono kye tuyita capital inflow ssente okweyongera wano njagala kuteeka ssente mu by'obulambuzi bwe njogera ebyobulambuzi nze nsukulumawo ku bina ebisolo n'ebinyonyi byemulaba tuyina culture heritage ennungi gye tusobola okuteekamu ebyobulambuzi abazungu ne bajja ne babirambula ffe ne baleka ssente wano bali emmere yaffe basula mu mawoteri gaffe bakozesa amamotoka gaffe twagala kuzimba ze tuyita cultural centers tuzimbe ze tuyita national museum ngenda kuzimba ekintu nkiyita Ugandan village nga bw'oba tuyagala genda Bukwa minisita gy'abadde ayogera naye ng'osobola okulaba culture ya Bukwa ng'oli Kampala ekiba kiyita Uganda village twagala kuzimba national libraries ebintu ebisikiriza abantu okujja wano bwe tukola bwe tutyo ssente wano zigenda kweyongera ekyokusatu kye njagala okukola njagala kuddira tuzimbe kye tuyita ebyobusubuzi wakati waffe n'ensi ezituliraanye ensi gye bayita South Sudan kumpi ekubisaamu Uganda emirundi esatu obugazi bali abantu miliyoni 11 balina obusobozi bw'amafuta baaloza amapipa emitwalo 53 buli lunaku ffe tugenda kusima mukaaga abo bagagga twagala tuzimbe infrastructure yeri gy'owulira gye njogera nti Northern Superhighway njagala kuteeka ekisaawe ky'ennyonyi Arua ekinene ng'ekigenderwa nti omuntu wa Southern Sudan ne Congo ennyonyi agirinyira Arua bwana agirinyira Arua alekawo ssente bwe tukola bwe tuti ekisembayo ekyokuna kyemanyi ekigenda okuvaamu ssente kwe kugatta Uganda ne ku bannayuganda basukka akakadde abali wabweru w'eggwanga lino bannayuganda bano bagenda tuyamba bafuuke ba investe Uganda basindika akawumbi kalamba kaddoola mu byenfuna bya Uganda n'ate ng'oggyeko ekyo bakwataganye n'abantu abalina ssente mu mawanga ekyokulabirako be baddugavu abali mu America abaatusookayo be bayita African American baagala okukola investment mu mawanga ga Africa naye omuntu okubaleeta okubasikiriza okujja wano oteeka okuba nga olulimi lwabwe ne culture yaabwe ogimanyi kati bannayuganda ababeera mu America be bamanyi culture be bamanyi enkola y'abali twagala tubayitemu wano ssente zijja kubeerawo bino byempuliramu eraliikirira ssente zigenda kuvaawa ebiro byange ssente gajja kubanga mazzi kubanga ebivaamu ssente mbimanyi bino bye mutya nti buriji wakati wa moyo najumanya ezimbibwe etya ssente wano zijja kubeerawo ekizibu size ssente ekizibu kwe kumanya economic design esobola okuleeta ssente wano onarebo mulemeddwa okuzuula awali ssente Dr.Olaba agula emiwaatwa awabadde ssente mwe muzikyabalemye okuzuula Dr. ebirowoozo bye birungi naye n'omutawaana nabyo ebimu tewali agaana birowoozo birungi bwe bityo era ndowooza ffenna tuba nabyo at one point in time naye bw'ogenda mu practice ekisooka kyennyininyini mu submission ye uli aga nti nno ng'okutuuka ku kiri olina kusooka kukola ebintu ebimu aye wali question mark nga tonnaba kutuuka ku biri olina okukola ebimu zoezo ogenda kuzijjawa kubanga assumption Dr. gy'akola nzije ndabanga gy'akola etali realistic bulungi alinga aga nti y'okukola ebintu ebyo byonna nti Uganda eri ensi emu ensi zonna zonna enda zijja kulekeraawo okukola bye zikola
Uganda yokaye ebegenda mukatale okubanti efuna yo byerino okufuna yo genda ofune kuziri billion a trillion 9.4 ezili awo za yagala okuleta wano ensenda akatala akufuna fena tukalimu fena tulina okugagenda mchovu olaba nti no fe steady progress nafe tukimanyi bulungi era fe budget ya Uganda tujikuziza okujijja we yali nga tosobola na kujogerako okujirusola no weli ne wachikola step by step. At one time nge sente tukozesa kukumpi nsambu kuchikumi za vanga bwe olwalero sente tukozesa tugenda mchinana kuchikumi ziva munda so Dr. Chayogerako echo abulira mfuzi kwenyamira tuchimanyi bulungi nnyo era fe tuchikoze okubano tugaziza enfuna yegwanga naye chagama nino sente zijja kubanga mazinga ziika buyisi wano kiyinza ekyo obutasoboka naye kirala ikonome erina sente zisobola okwabsorbinga ne oba nti ofunye abajja okuzikuwa noba ofunye nti bajja kuzikuwa buwi oyina sente Uganda ku level kwoli zosobola okwabsorbinga abazirina abogenda okuzijjako balina ka passage bakutunuliramu nti step by step zonna tebasobola kuzikuwa mulundi ki mulundi gumu olaba twali tulowooza n'okulowooza wano nti amafuta nebegaali badde gali ku bbeeyi nene nga gaki ali ku 140 billion ne tulowooza nino tan so gasima wali tolina bw'osobolera zonna zonna kuziyingiza mu ikonome mulundi gumu ng'oyinza okwekanga ikonome yeefuuse ng'ey'ensi endala engeri gyendi mu gavumenti saagala kwogera nsi eno program bazoogera saagala kuta diplomatic problem tulina ensi wano mu Africa era amafuta mangi abantu balowooza nti ngagga ne tusobola na kubeerayo ne bompayo omulimu nga gwaddoola omutwalo gumu n'ekitundu sigenda nenkolayo eri wano mu Africa za wansi awo olw'okuba nti tebaamanya sente zaabwe engeri gye baziinvestingamu ensi ne bagifuula high cost country kati bonna bonna n'abaagala okujja okuinvestingayo bati okuinvestingayo ekibadde nga kibeeyagaza nga balina sente z'amafuta zikyayiika gakyali ku ddoola 10 nga buli kimu basobola gavumenti esobola okukyekolera kati gagenze ku ddoola 4 bainvesta bonna batandise okuddukayo olumfakti olumu nali Florida nali mu America nensanga abantu nga bakoze bipamu bino ebimuli bibasimba ebyo bisansa nga bingi oli yali abikoze ku famu nangamba bino bigenda mu Africa ne mbuuza biragawa nti bigenda mu nsi gundi mu Africa ng'oli aleeta palms nga zi importinga okuzijja Florida bagenda kuzisa ku mmere kubanga esente nga ziringa ezibawala kuba balowooza nti bazirina so economy eri very very intricate ebirowoozo bya mukwano gwange ono birungi naye njagala mubuulire candidate nti ebyo naffe ena tubimanyi sente z'abano ffe tuzijje we zaali awabi nga gavumenti terina tulina tuzituusizza era tukyayongera okulaba nti nno tufuna esente ezeyongerako nga tunyize nnyo bantu musolo kyokka at the same time nga twongedde kapasa ya bajiri yaffe bwetunulira mu national development plan yaffe eyokubiri tukiraga bulungi nti nno wetunaagenda ogimalira myaka emirala etaano egijja kumpi nga 85 kumpi 9 buli 10 esente nga tuzijja mu ikonomi yaffe munda naye olina okwegendereza ennyo bwoba onoonya sente zino nja kwogera ku nsi emu endala yajje ne floating bond emu eyambe ku airline yaabwe era nayo sijja kujogera linnya bondi eyo ne bafuna sente ezo okugula ennyonyi endala nga nnya ne baba downgrading bondi eyo ebadde egenda kuleeta ekonomi yaabwe okolapsinga so ebintu ebikwatagana ne sente ne ekonomi olina okubyegendereza ennyo ng'oyingiza sente mu ggwanga kubanga si byangu nga bwetubirowooza naye eyo manifesto ya mukwano gwange sijja gigenda mu nnyo naye ffe mustede progress tugamba nti noffe step by step tumanyi Uganda weri tumanyi bwetuyinza okwongera ku nfuna yaffe empola mpola era tumanyi ebintu ki byetusobola okukola in fact nsanyusa nnyo kubanga ebirowoozo bya Dr.Abed Bwanika bidabika bikwatagana n'ebyaffe bulungi nnyo ebintu byayogerwa okukola neve tugamba bwetwagala okukola ye agaa nti asobola obikola ku speed kuba alowooza wayinza okujja sente ennyingi eziringa amazzi omulundi ogumu nze ate nga obwe bukugu bwange nga economist ndowooza tolina gy'osobola one tolina gy'osobola kujja sente ezo nnyingi nnyo mangu nnyo ddala mu myaka etaano bannayuganda gye bakuwadde esente ezo okuzifuna nga bwe tutandise okuzifuna ffe ye foundation eno gye tuzimbye olwaliro olaba nti Exim Bank ya China esobola okuwola Uganda billion 3 ozimbe standard gauge railway tekize by accident kize lwakuba foundation weri banka tekuwola sente nga tolina foundation kyovala wanyita ogenda mu banka nemampa milioni 2 ate Abed Bwanika n'agenda ne bamuwa billion kubanga tembo nze kapasite ya billion sigirina
Nye Abed wa agenda yo, ni bamuwa billion. So Uganda okwa attractinga $3 billion okuzimba standard gauge railway. Okwa attractinga $900 million okuzimba damu nga Karuma. Techize by accident, ulokuwa tuzimbie base. Ye besi jetu liko jemulia jetu kola, engudo, ukuongeza kumasanyalaze, ukuongeza kusikiuza abantu, chizu kuzimba besi, ukuwa tusobolo kwa attracting resources, tusobolo kole mitu wetu wangaloko. Una runjaga la tupasibule? Mkwano jafe, abatulaba mwena, njaga la ukwebaza, candidate mto wange Abed, tuina debate kumiaka ni asinga mwene, na yendo zili tuja chisadolinga na tufurumye wano, nienda kusigala kuita mto wange, zili natano mgumu. Candidate wanga Abed, candidate wafe, wevale kuja. Ate mkwebaziza kukubanti no, gwe okiriza anti government inabye kozechi. You a special candidate. Singa naba labiwa tukiriza. Chalibati tugenda wala. So nze mbasa wabana Uganda mwena mwena abatulaba. Ntino, kano akaluke tugenda mu, kaluka habiru wuzu. Abantu tukubaganye habiru wuzo, fe mu NRM, tulikustede progress. Priority. Tugamba tuline ebintu byetu tumanyi ebitanakolibwa tubimanyi era tewali abigaana ne tulina byetukoze bitwagala tuongere tuzimbeko tuzimbireko ate nga tutunuulira ebintu mazima gaabyo sikukyamunkiriza bukyamunkiriza kubanga government tujibaddemu tumanye sente mazima gozosobola okufuna ng'abantu banyigiriza nnyo kyokka n'ensinga nayo ekula kyetwagala okutambu kyokola nno tugenda tubasubira gira emyaka etaano twagala tukole ku kino na kino siga ntugenda tugenda bikola ensi eno efuuka eggulu nedda. Nenga bitumanyi bitu nakole okusomeza bakuli tukumanyi ne ate tumanyi biki bitu ino okusoko kola lero ne biki bitu ino okukola enkera no lwecho mbasaba banange akalunga katuse ngafwe tugamba tugende ne steady progress nga 18 February tulonde omusajja omukulu wech kofira yoweri kaguta Museveni tulonde NRM tugende ne steady progress yaffe ne mirembe jaffe je tulina kubange mirembe ataye ntabiro yabena je tulowoza ako ejo tujikiriziganya ako ne bakandeta abala ne candidate Abed na imu dina yaga at least echemi nembe wechidi kwa singa techidi uu ni wano tetuwa riba ndewo nune chumwe bale nyo kubanti na mtu lako Doctor, abantu babo nawe basaba akalu so, enja ulo eri mbilo wozo na mtu eka teka mbade mwe gendeleza okutaba ganti ya muku ngeri jetu gendo kuleta musede Uganda kwe wola kwe wola echo chilala akatale mwe muli sente kanchide mumu chulile engeri gy'osobola okufuna sente okuzingiza Uganda utwala bintu mu katale bobeera n'ebitono by'otwala ne sente zingira wano zigenda kubeera ntono enteekateeka ya Dr. Abed Bwanika kwe kwongera ku bintu bye tutunda mu katale k'ensi yonna n'okusikiriza sente ezizijja nga zibaleetera mu by'obulambuzi ebyenfuna byaffe gye bikoma okugaziwa gye tukoma okufuna omukisa ogutonda w'emirimu gye tukoma okufuna omukisa oguzimba amalwaliro ogukola enguudo ebyenfuna gye bikoma okubeera nga bitono ebisuubizo bisobola okubeera ebingi naye enkyukakyuka tesobola kujja njagala okwebaza ggwe atuwuliriza manyi nti osazeewo ti Dr. Abed Bwanika ono kamwa kwogera ne pulogulaamu ye gy'alina y'esobola okujjaawo w'oli okuteeka mu kifo ekirala nkusaba 2016 February nakuza mwezi 18 tolonda bulozi Dr. Abed Bwanika salawo nti oyagala kuvaawo w'oli kubulamu bw'obeeka ekirala ky'oyongerako alina pulogulaamu esinga obulungi ye Dr. Abed Bwanika mbagaliza omwaka omujja omwaka omulungi nga tujja kuzenda ku zino ezisembayo tubere beegendereza nammwe abavuga ku nguudo nga mumanyi nti tukyalinayo emyaka emirala Mukama Katonda abankumi. Tweyanze. Atulaba ku Bukedde TV ya Dr. Abed Bwanika ne Honorable Nnyombi Tembo. Tugenda kufuna obudde era maaso awo tubakomye okubanga bali na bingi tukuteko katono. Njagala kwebaza.